Chadachi omukulu jeno Yoweri Tibuhabura Museveni avuddeyo nabanga awa statement oba akomendinga security ng'agezaako okugisiima olw'omulimu gwe yakoze okusobola okubanga ekwata Honorable Segirinya Muhammadi n'omukulu amanyiddwa nga Alan Sewanyana nga bano babaka mu National Unity Platform. Gwe najo sinzira okubanga wekumidde ku mukutu ogwa Progen Media tugamba bugambi essaawa zino tuba tuyingiddewo n'amawulire ageetooloola eggwanga Uganda era nga gw'omupya ku guno omukutu tugamba subscribinga onyige n'akakadde update zonna ezigenda mu maaso osobole okubanga ozifuna bulungi nnyo. Omukulu jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni avuddeyo n'abanga asanyukirako aba security olw'omulimu gwe basobodde okubanga bakola okusobola okubanga bawamba obanga bakwata ababaka ba National Unity Platform ku nsonga ezikwataganya n'okuba nti beeyigira mukutta abantu wali e Masaka. Era okusinziira ku sources ez'enjawulo mu State House, Museveni ono kisuubirwa okuba nti operation eno yali asuubirwa nti egenda kuba nzibu, egenda kubaamu resistance y'amaanyi olw'ensonga nti yali alowooza nti nga bawamba ababaka bano oba nga bakwata ababaka bano wali e Masaka wagenda kubeerawo okwekalakaasa. Kyova olaba ye nga chief in command yavaayo n'alagira security esukka mu basojja oba abajaasi 12 abali mu uniform n'abaali mu ngoye za bulijjo okusobola okubanga bonna boolekera ekibuga eky'e Masaka okusobola okubanga tewabaawo mbeera yonna egenda maaso. Era nga kigambibwa okuba nti omukulu Museveni ono yali ayogerezeganya n'abantu bano ku ssimu buli oluvannyuma lw'eddakiika 15. Era ng'ono wa security agamba he had to ensure that there wouldn't be any kind of resistance. Wulira okusinziira ku mukulu ono wa security yabivirinza information eno alaga nti mukulu Tibuhaburwa yalina okubanga amekinga shuwa ng'abakubira buli luvannyuma ddakiika 15 olw'ensonga nti yali tayagala kuwulirayo nti waliwo resistance yonna, nti waliwo omuntu yonna agaanye okubanga akwatibwa oba waliwo okwekalakaasa kwonna okutandise. Wulira era nga kigambibwa okuba nti waliwo unverified reports eziraga nti mu mbeera eno mukulu Tibuhaburwa ayiiya engeri yonna esoboka okusobola okubanga n'omukulu Kyagulanyi Ssentamu bamuteeka mu kino ekintu osegeera balina engeri gye bakiyiyamu okusobola okubanga naye bamulukira olukwe luno. Tetumanyi wa gye kinaggwera naye nga ekintu kino okitunuuliramu tetugenda kugamba nti ffe aba security story eno njijje ku UG Standard tetujja kugamba nti ffe aba security okusobola okubanga tuteebereza ebintu bino naye nga naffe nga ffe abamu waliwo ekintu ky'olabirako ddala naye nga nawabaawo omuntu eyali akikozeeko mu 2016 lwaki teyandibadde first suspect okusinga okubaako abantu bemuwaayo naddala bano ababaka. Anyway, guno omulimu gwa security ka tubalinde bakole ogwabwe, binaazuuka nga si bituufu wajja kubaawo ab'engeri gye bakisasuliramu naye nga amawulire ffe tuba tujja kukyusaako kugenda gy'osinziira naye nga omukulu Tibuhaburwa yavuddeyo n'asiima aba security n'abagamba nti omulimu gwe bakola e Masaka gwali gw'amaanyi olw'ensonga nti bo nga bo baali basuubira nti abagenda kubaawo resistance ey'amaanyi. Basuubira nti abantu bayinza okwekalakaasa naye ate kye basuubira tekyali kituufu olw'ensonga nga Kyagulanyi bwe yatugamba nti bannayuganda tulimu akatengo oba bannayuganda tutya emisinde. So mu mbeera eyo teri yalabikako era ne basobola okubanga omukulu Segirinya ne Alan Sewanyana bakwatibwako bulungi nnyo ne batwalibwa wali Kigo Prisons okusobola okubanga babaako ne bannyonnyola. Anyways, kubebijambiya media fe update zonna eziba zeetooloola mu ggwanga Uganda tuba tuzikutuusaako omulimu gwe kusubscribinga na kunyiga ako kade osobole okuba nga tobaako yadde n'ekimu ky'osubwa.